tukulaga ebiryo. We tutuukidde mu maka g'omugenzi Dr. Abiriga Gino eyattiddwa mu bukambwe mu kiro ekyakeesezza olw'eggulo. Tusanze abantu baakuŋŋaanye dda okulaba ebigenda maaso nga poliisi ezzeemu okwekenneenya kifo omugambibwa okuttibwa Abiriga. Munda mu nju y'omugenzi, poliisi mwesiibye ne namwandu wa Abiriga nga bamubuuza akana n'akataano ku nfa ya bba. Omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti y'e Masindi, emingabirano atubuulidde nti poliisi okudda mu maka ga Abiriga kyavudde ku bigambo bya namwandu ebitakwatagana byayogedde ng'akola sitaatimenti era bwe baayingidde mu nju ne bagwa ku bizibiti eby'enkukunala omubadde n'akambe akabunya omusaayi. Kati ebikulinkinga izati akataho mu nju akaguma nabo kya kiro kandi nkyakare bashanga lyahera fizi. So family unit yamba na n'omukazi n'abandi okureba ekyabiireho kuyatahira omunju n'okuyarugiremu n'okuba amushangira hera fizi. Nembwa byayizire ikira mutumbi gwe kagaruka hageti hati nikiokioleka kimo bwakaiso bukoleka ngu anya kumwisira tukire mugeto omwo nkujumira bakazi twen hali tukali orabo sangira musajja ine bintu bye wabyegondeza munawe muramfundemo butakengangana mugende ho mateka basobole kubahabura birabikulemere kwato muhando tae hali warugire ngabinano wabula taka kasa oba mukabiriga ye yaseba oberi yaba muyambieko sina chindi ngatabiri nako kakwate konna wonkanye nda kubahamiza no kubagambira ngo reporter neje kushohora kandi cyone kirukweta gisugancije kukorwa ukureba ngo washeseresha ya Abiriga innocent blood yakorwa nko ko mateka garukugira. Ngabirano era tukakasizza nti bakutte n'abantu abalala basatu omuli n'abaana b'omugenzi. Tutandikira ha mukyaro w'abaana w'omunju n'abaana okugira ngo bayambe poliisi omu by'okucyondoza kandi omu by'okucyondoza they are key suspects. I'm Dr. Abiriga Gino. Mu mawulire gaffe olunaku lw'eggulo twategeezeddwa nti musawo Abiriga okuttibwa waliwo omuntu eyamukubira essimu ng'amusaba agenda amulongoosiza omulwadde we wabula nti bwe yafulumye teyakomyewo waka okutuusa enkeera lwe baazudde omulambo mu luggya lwa muliraanwa nga bagukekejjuddeko n'ebitundu by'omubiri ebimu. Infact nekimuyisire baatugambira bamuteerege essimu saawa 8 namugamba there is emergency. Emergency yayimukiramu yagenda kuyamba obwomezi bw'abandi ntamanyi bwamu bagenda abutwala. Musasi waffe wakoledde eggulire lino ng'ab'ebyokwerinda bakyali munda mu nju y'omugenzi n'abateeberezebwa okutta Abiriga abaakakwatibwako. Babantu b'omu kitundu kino ekyaguddewo bakinyeenyeza mitwe ng'endiga etenda enkuba. Bakazi nnyo mwegarukemu kandi ninyo mutuzaara abakazi ninyo mwazaire dokitogu baitu kumwegemawo kamusaranka embuzi tusaasire muno kandi tufuuriirwe muno. Ebintu birabe bairo taahwanyu bakakubingayo batakubingayo. Gendo wanyu borawe ni byokwetaga hima byokwenda mugende batayisiro muntu. Omulambo gwa mugenzi Dr. Abiriga gusibye mugwanike mulagonga asubirwa okuziikibwa ku bijja bya bajjajabe mu district ye Maracha. Shamim Nabakoza, Allan Mwesigwa, NBS, Amasengeje.